abatulaba n'abatuwuliriza ku Adonai TV yaffe, tusangibwa wano e Seeta Victory Church, amanya n'eddoboozi, nze Opolotu Paulo, mu studio sirimu zekka, bangi balinze okuwulira kiki kye tubaleetedde mu nsi n'ebyewuunyisa. Neeyanza nnyo omuganda wange mwami Paulo Opolotu, era nga ke kadde mulindwa tuzenzira mulango okubaniriza ku mukutu gwaffe Adonai TV omugga gw'obulamu. Pwezo omukutu guno osobola okutufuna ku mikutu gino wa manga, osobola okutufuna ku Facebook, osobola okuteekamu Adonai TV, ojja kuba otufuna bulungi. Ate osobola n'okugenda mpozi ku internet n'oteekamu www.adonai-tv.com, ojja kuba otufuna bulungi. Pwezo ku Facebook osobola okusubscribinga, oteekamu ekigambo Adonai TV Seeta, ujja kuba otufuna bulungi. Muganda wange, yes, nga bw'ogambye gyotambulidde gyentambulidde nfunye ebigambo bingi nnyo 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 mu programu yaffe n'ebyewuunyisa, era gyentambulidde ku mulundi guno gyenzije ekyewuunyisa kye tugenda okwogerako. Tugenda kwogera ku kinyonyi ekisinga okutambula eggwanga ebbanga eggwanvu nga kisenguse. Sooka olindeko, abalabi baffe abali eyo baagala kumanya ekinyonyi kino kisangibwa mu nsi ki? Uganda, Afrika, oba waliwo ensi endala gye tutamanyisibwa? Omulabi waffe omulungi owa Adonai TV, ekinyonyi kino tekisangibwa mu ggwanga lyaffe Uganda. Ebinyonyi bino bisangibwa eri waggulu mu butiti eri akatundu ke batuuma Balafi. Essebo. Yesebo. Naayitanga naawe. Kaakati eriyo ebitundu eyo ebikwata ennyo omuzira. Nga akatundu ako bakayita akitikisaako. Eri waggulu mpozi ng'eri eggwanga bayita Iceland. Waliwo mukama waffe abataasoma akitiki ani akagamba ako akitikisaako akitiki. Sebo mukulu kagwa. Bankubiranga obuntu obwo kalakitali. Obo akitiki soko kademo abantu bakawulire bulungi akitiki sako. Yesebo sabule mbozi kakati obunyonyi obwo butera okusanga obudde bw'omuzira. Yesebo obwo obutiki. Yesebo kati obunyonyi obwo bufaanana ng'obutaayi atulaba omulungi obwedde onyonyi olumya ku bunyonyi nga manyi ganyonyi gagagavu gali awo ganene. Tunyonyi tutono nnyo tunikuli bwe tuti ate twetu. Naye ate tobutoniya nnyo. Okay. Bulinamu ku magezi. Bagana aganyonyi agalenye tegasobola kuwangalira mu butiti. Weebale nnyo ssebo. Naye kati buno. Ekifaananyi okigyayo bulungi eri omulabi waffe owa Adonai TV. Njagala mu ekifaananyi ky'akanyonyi ke bayita akasanke oba akataayi. Kuba buno obunyonyi bugwa mu famire ya obutaayi. Weebale nnyo ssebo. Kaakati obunyonyi buno bulina kye bayita kampasi ku mutwe. Lindamu. Kampasi zino ze twasomanga mu PIVO simanyi kampati direction. Waliwo kampasi eyo kampasi direction. Labawo ne kampasi ya feri erika akalinga akafumu kati kuzungu gwe wasoma eriwa. No simanyi mbo no si sawo si simanyi bikoze bitya. Aha. Kati ojo yogedde. Yes sir. Obunyonyi buno gye bukozesa. Weba okumanya wajye bulina okulaga. Katonda yabuteeka ku mu bwongo oba wano waggulu kabeera kukatambula kalabira kuno waggulu yakikola yakikateeka mu bwongo. Weebale nnyo ssebo. Kaakati obunyonyi buno ekibuleetera okusiyaguka eŋŋendo empanvu ne bugenda gye buba bugenze. Eno gye bubeera gye buwangaalira obudde butandika okubeera obw'obutiti nga butandika okunyogoga. Okunyogoga. Yes ssebo. Kampasi yaabo etandika okubulaga. Ebbugumu engeri gye ligenda likendeeramu oba obungi bwalyo. Ebbugumu ligira mu mpego lijja litya? Kubanga omuwuliriza waffe n'omulabi waffe ayagala kumanya obunyonyi buno butegeera butya era budetectinga butya ebbugumu erize. Kati nanyumyanga naawe. Yes sir. Obunyonyi buno empewo eno ekunta embuyaga eyo. Obunyonyi buno busobola okumanya nti eno embuyaga ejja erimu obunyogovu oba erimu ebbugumu. Kwegamba bulimu olusezisezi. Era bwefaananyizako bwekityo.
kubaka tiyempeo we janga ya chibugu umirize buma nyani kati yempeo jeva eriye chibugu umirize okay. We janga ya erimobu nyogofu buma nyani kati yempeo jevu de yu wanyogoga kati buta ambla nembu ya geyo erimwe chibugu umirize nebu gena anga bulo ndole chibugu umirize chino olo butambula da guli bubu kamu gurupu buenka na buti ya kwe gamba ubu ne bu, tibule kabu nawe mabega ne wera bila bu nawe wabu genera mgurupu ya musa mkama obunye nyibu no buwa butambula bunye nyibu no butambula mchibinja che milioni namba ani ya bala sebu tichisogo kanawe obunye nyibu no haba gezi baini yuma nibate kamu banga niwawe langa basa ulo kumayantine chibinja chigeze chilimu obunyonyi akadekalamba weba tiwa bachizula bachizula asebo babu genda tebo inaka yuniko na tebo leka mabega hey kwe gamba wali nalave kwe gamba tibu leka ganawa no kwe gamba tebo leka bunde wabu era busobolo kumuvinga ebanga eyo lyonna nga tebo imiride na inga buge ndira kumbiyaga ni buge nda wansi eriye wa South Africa ku South Africa wala wa South Africa ni ku South Africa yafuna na yeye biju byagi tomera mbu president president so komera president eyo pidde yo witizi okay sabule mbosi yes sir kakati bo butu ukeyo butu se South Africa butu ke South Africa bufune bifu awali akabugumu na dambi fevenjazi yazi nebu muri dao unjazi yazi unjazi yazi nebitandika okola yeye bisu Nesebo. Kali wakuta aliku kukula ye vishu. Nesebo. Nebi ikama jigabyo. Nesebo. Bubi ikanga majia mekaa kwe gamba ubaze mkubanga. Bubi wangu ita kukula. Bubi ikanga majima nini. Ye. Bungu kukuli webuti. Ujibu tonto no. Ateki bubi ikobu ujibu vidi. Eche unisa. Ata akamu kabaka saja. Akala kabaka chiala. Amajika nge bubi ika. Tibu subara kubika busajja buka buka. Munange soko linde kugolese kubya maji. Ese. Waliwo maji gabade bagamba simanyi ogalya ogawonya kino gawonya kino gawonya kino. Nabuno kulina eddagala mu maji gabo. Aleka tigwe. Ese. Ogenze kubuno obukwali obugubi. Gwe bale yo. Ne mbozi jja kuba ya lulala. Okay, genda masa bale. Bashoke tugende kwa kitani ya fuwali. Ese. Wano muna Uganda. Akaita akatai. Okay. Kakati wabutu ukewe ni walula. Buli ndo wana wawo ni bumalo kura kuruunji. Yes sir. Nomele buwatyo ni butandika na vo obuki jesa mkwetu mamukubuka. Buku ataka muka munga busura mubanga. Yes sir. Bubu higilizo kubuka. Mpola mpola. Ulisa. Wefu na amanyu. Ogona uba gwenda kudambusia gukoro gendo lwelumu. Kati eno South Africa jojilaba hey. Kwebange itandi ikizoru deyo na yoku nyogoga uro buja kudayo eringe itandi sokuwele ye chibugu mizo jibaita sama wa spring bumaya na budaya madema ni bumala na busigare eno eno buja yobu zikuwe ogoma butiti yes sir nebu shaba chitu uka nebu daye na ya uka busi ya guka kilomita emitwaro enkumi nnya nawe zindaku olaba abasajja abanene abalina ebifuba atambulako ebigere bitono nako ate n'ogamba obunyonyi buduka miliyoni namba zonazona manyi oli kunze sebo mukama wange sikwogeddeeko wadengo nawe toli bubi nnyo badenga ntoli kunze nedda sebo mukama wange kakati bwe buvaawo ne buddayo eri babwe yongeddeko n'obunyonyi obulala Ujukira bwazaale eno? Bwazaala. Nabuno bubuuse nabwo? Bubuuka nabwo. Okay. Nebugenda nebuddayo waggulu gye bwatandikira. Ali nebulinda ekiseera kye kimu ekyo bwe kiriddamu. Tebufa bw'obuwangala y'emyaka emeka? Obunyonyi obwo bw'olaba, kandikuviiremu ku ntono, obunyonyi obwo bumu buwangaala. Waliwo akanyaka ekika ekyo akaakuumibwa mu zoo. Ne kawangaala emyaka wagenda 40. Miaka makumi atano. Akatai. Kama buwe katinga kawa angala miaka makumi atano. Makumi aga. Nga wanotuno onye miaka wada asati tutuziweza angafi. Atobu nye nebu wangala. Kawa wangala miaka makumi aga. Atano. Esep. Oo. Nga cheo. Kanyo nyako baka ita
Ketuoge deko baka ita akitiki tan. Wekawa angala miaka atano, banda basaja bakola kodi saji kukunyonyi kumi. Babu nonyeleza hako. Babu lunda, babu lava. Na mwenye kano kawa angala, ibanga bweliti, na kano ibanga bweliti. Ok. Omuru nchi, atulava. Akekawa de, akanyumero kafe, ensi yewe unyisa, nga amanya gange, nze Isaka Kagwa, ate sibadde nzeka. Mbadde de muganda wange, mu studio kubaita. Oporoto Paulo to, wekumire kumukutu gwafe gwa Adonai TV, evipia vishaja. Mwelaba.